Bitalo bannange, bitalo. Bonaabona kwa maanyi, bonaabona kwa maanyi bannange. Bitalo, kitalo. Sharinga vidiyo eno no yekolera taliiwo. Kiwugulu yatudde wano, yekolera taliiwo. Kiwugulu yatudde wano, era tewabaawo omuntu yenna asinika ebinnyo ng'aweereza yekolera ebipapula kujangu wennyonnyoleko. Ono si yeye Kiwugulu yatuddewo. Kiwugulu y'omu oli eyatuulawo ng'abikoolanya. Yekolera ku olwo teyaliiwo, n'olwaleero yekolera taliiwo. Kiwugulu yatuddewo bannange. Kitalo, kitalo bannange, kubonaabona kwa maanyi. Kolera taliiwo, yekolera nsindise aŋamba Kiwugulu genda, nze sirinaamu maanyi, genda obabikire. Tumwine yankubye eddibu ddene bwe tubadde nga tupanga ensi, nekengeera nga sala ekkubo, era okufa nkunyiigidde. Nsiisira zirwaya basebo okutyama mu mpya z'abantu n'olunkubekerwa ebigambo. Bansasira ababimbuuza, n'olumu ngugumuka ndaba mpita omuntu gwe nazinga naye. Bino nno byalibaamu n'engeri, leka ndi gye ndaga kisukkirivu. Obanga myoyo gy'ababi, oba yali ntegeeka ya Mungu, bino ebituyasiiranya abannaffe batufuddeko. Yekolera taliiwo, ffe bajjajja ba Kiwugulu ffe tuliwo. Alright, amanya enze Yekolera Itongwa. Munnange, amawulire gannaku agasaasaanidde ensi ag'omugenzi Masituuni Eri Tumwine eyagenze okusanga eriiso lye eryokubiri. Omugenzi Masituuni yagenze kusisinkana liiso lye lyakubiri. Liiso jjukira lye lyamusooka okugenda, kakati naye yennyini nnyini lyo alisanzeeyo. Kibanga bw'olaba ng'obeera Bulaaya n'otikka ebintu byo ku cargo, n'otikka engoye zo ne zikusooka e Uganda, then gwe n'ozisangayo oluvannyuma. Kakati ne bwana Tumwine, oba muyite Masituuni, eriiso lyamusooka okugenda, kakati bambi naye agenze kusanga liiso lye. Naye munnange, Tumwine n'afa bw'atyo. Tumwine atavuma muntu nti oba gwasooza, Tumwine atali kusanga nti oba akukiine, Tumwine shoot to kill, najjabba bw'atyo ng'omujega ddandala. Bannange, omukulu bamuddusa ku Lwokuna ku Nairobi Hospital nga biwala ttaka, tasiibewo tasulewo nga yali ku munwa. Wabula olunaku olw'eggulu ekireeyo mu matumbi g'obudde ne kibeera confirmed ti omukulu weswi ng'economy ya Uganda bweswi. Batya buti kati kubika Yoweri Kaguta Museveni ng'enkolayo bweri bwe weddisa omulimu gw'okubika bageneraali bo. Munnaye, vaayo obike bwe kiba kyo kikulemeredde. Ndaba nange ndi jeno, ndaba nange ndi jeno, ndaba nange Yekolera Itongwa ndi jeno. Leka mbike jeno. Munnange, police has right to shoot to kill. Hey, nange kakati byebigere bino Kiwugulu ntudde okubika munnange, ng'era ndi musigire wa Yekolera. Yekolera yantumye tuule mu ngatto zino mukiikirire. Nzijidde mu ngatto za Yekolera nga nze Kiwugulu, era Yekolera taliiwo, Yekolera taliiwo, ffe bajjajja ba Kiwugulu ffe tuliwo. Finally Kiwugu gundi, finally Tumwine azudde eriiso lye eryabula alifiitinseemu. Kaakati bali butoola liiso moja, naye wenjogerera bweswi. Ayiseemu kalabaayi akkiridde. Naye mmwe ab'e Nairobi nga mmwe mulina omukisa. Abantu b'e Kenya mwe buli kirungi kyeyunira nju yammwe. Abantu b'e Kenya buli kirungi kyeyunira nju yammwe. Buli ekijja ekirungi mwana tukisooka wammwe. Emirambo ffe gitwali egombye okusooka okulabako kubanga gyatusina. Ani ataliyagadde kulaba ku mulambo gwa Tumwine nga gwasoose okugula? Ani ataliyagadde kulaba ku mulambo gwa Mutebire nga gwasoose okugula? Ani ataliyagadde kulaba ku mulambo gw'ono gayani ono Lokodo, Reverend Father Lokodo? Ani ataliyagadde kulaba ku mirambo egyo? Naye mmwe buli kirungi mmwe mutusooka okukiraba. Abantu b'e Nairobi mmwe Mukama Katonda mwamuwa kiffe kye tutaamuwa. Bageneraali bafiira wammwe, buli kirungi kyeyuna nju yammwe. Bageneraali bafiira wammwe, naffe bageneraali twetaaga bafiireko wano ewaffe tubasooka omulabako. Kalungi kyakali eyo okuba nti eyo Kenya abakungu ba gavumenti gye bafiira, abakungu b'amagye gye bafiira, bageneraali gye bafiira. Kyekiri eyo waliyo magnet esika bageneraali naddala ab'e Uganda. Waliyo kalungi kyakali eyo ewammwe bannange ab'e Kenya. Naye teweerabira bino byonna bituuseewo. Omukulu oyo Museveni amala omugoba kuba minisita wa security, atandiikiriza okulaga naye obutali bumativu bwe. Kali kalabaye kamyo kawulire osaaga ggwe ne Museveni, you don't know nokudonera. Nabagambye enkya ngenda kufulumya lisiti y'abantu Museveni batemudde mu Uganda okuva lwe yajja mu buyinza ne be yatemula ng'akyayeekera Idi Amin. Kabali noono amumaze ne generaali wa mumaze, ne generaali wa mumaze okuva lwe yava neyemulugunya nga bamugja ku bwa minisita, n'alaga obutali bumativu, n'ayagala osongamu n'asongamu, naye ng'asonga atyayo ko Museveni gwe nno gwe lomanyi nti yenze nannyini kkolero lya butwa. Yoweri Kaguta Museveni ozannya naye naawe akumaze kuva lwe yakugoba ku bwa minisita. Okuva lwekugwa kuba minisita newekyakyalamu obulamu bwe bubadde butambula matankane matankane. Waliwo abaana bebasooka ne bakuba ttiza ne bakubika n'ovaayo ng'olinga embwa esowottoseemu ebyenda, ee ng'olinga emmale enkalirire nga tokyali mulamba wenna wenna ng'eno omezemeze embugubugu omeze ensalosalo ng'olinga omukalirireko ku muliro. Ehe, akumaliriza mukiddangamu. Nabagamba ono Yoweri Kaguta Museveni tebadiiringa naye, akwekubidde sabbaawo eri enzibu. Vaayo tuprovinge wrong nti oli mulamu. If police erina right to shoot, nawe olina right to rest, nawe olina right to rest. Tumwine Mastoni liso moja bajjeyo batuwe omwana ttu. Museveni bika omwana ttu, tuwe omulambo gw'omwana ttu tugeye tuziike. Tuwe omulambo gw'omwana ttu, tuwe omulambo gw'omwana ttu, tuwe omulambo gw'omwana ttu. Nairobi mwesiimi ebyalungi byeyuna nju yammwe. Bajjeno bafiira wammwe, Masituuni afiira wammwe, ani afiira yammwe. Mujja kiwulira bwanvuma. Waliwo wano Nfaadi Sultaani agambye naye oli musiru manyoke, wammwe teri bijja, abantu tebafa bulijjo. Kyogamba yabasoose okufa, kyogamba yabasoose okufa, yabasoose okufa. Tuleke ffe tusagambize twenywera obuugi bwaffe, tuleke tunywe obuugi bwaffe in peace, totutabangula. Tuleke tunywe obuugi bwaffe. Kyogamba tubakaabire, kyogamba tubakaabire. Kriston agambye police should come for this pig. Poliisi eyannyoko, kitaawo alina poliisi, kitaawo alina poliisi. Mu kifo ky'okujja ku nze, mu kifo ky'okujja ku nze, poliisi enkwata egende nona omulambo egukubire vuvuzera, bafuwe ebbandi, batwale ebbandi ya poliisi efuwe vuvuzera. Nze namusse. Lwaki tegenda ku Museveni abawa obutwa? Lwaki tegenda ku Museveni abawa obutwa? Lwaki kunze? Lwaki kunze gwebejjako ssebo? Nze musse. Oyafuuka kiso kya mbuzi ekirekerera omussi ne kitunuulira omubaazi. Kojja omugezi agaye Masituni yalamba kumuziika muleke Victoria ejja muwandula. Nkiddamu, ejja muwandula. Teyinza kukkiriza muziika mu masannamu, kugiziika mu masannamu. Ago masannamu naye kojja omugezi leka. Toyinza kuddira masannamu gaziika mu nnyanja ey'ekitiibwa. Ennyanja Nalubaale, omujjudde lubaale waffe yenna ogiteekemu amasannamu. Gwe ky'ogamba embizzi bagisaddaaka. Kojja omugezi embizzi bagisaddaaka. Embizzi bagisaddaaka kojja omugezi. Kale embizzi baba tebagisaddaaka mu lubaale. Kaakati ate toyinza kuddira nnyanja Nalubaale osuleyo Tumwine ejja muwandula ejja tondeetera kyonziira leka kundeetera kijja nkunene tokikola tokikolanga era ekyo toddangamu n'okyoya kojja nga omugezi otakkirizibwa kumusuula mu nnyanja Nalubaale ya kitiibwa. Oyagala ate ebyennyanja bituuke okumulya aye ffe tulye Tumwine iye eyatta abaana baffe, eyatta abaana baffe, eyatta. Kakale ebya NRM biri wano, biri wano bitiisatiisa, bajja kukukwata, bajja kale mumunyiize mu bino byenjogedde bibalumye nnyo. Kyogaa Tumwine aveemu abaana baffe bonna be mugenda mutigumbula, abamu ssente zaffe zonna ze mugenda mubba. Waliwo wano agambye kale baana mmwe Bobi abawabya. Kati atudde wano wendi, oli mugwi wa ddalo. Bobi atudde wano wendi, kyogamba yandi ku mutwe, kyogamba yandi ku mutwe. Oba mwabaaki bannange? Naye nammwe ate oluusi mutulemesa. Bw'oba olumiddwa nnyo genda naawe bakuziike naye, genda bakuziike naye. John Kaziwa agambye olunaku lumu bajja kukukwata naye ojja kukiwulira, ojja kuwulira nga bakweza nabwaze ndi mulambo ogutambula era nalama dda newokunziika. Ate kaakati wano okaabya kajana naye linda ku lisiti gye ŋŋenda okufulumya enkya era abantu abattiddwa Museveni. Ehe, kankubuulira ekintu kimu, wano okaabya kajanja naye linda enkya. Nze nalaamalama dda, tontiisatiisa. Nze nalaamalama dda. Ewokunziika bamanyiiwo, ewokuteeka omulambo gwange bagusabira bamanyiiwo. Kakati tolina nze kyoŋŋamba. Waliwo eyaŋŋambye mu Tumwine ne bwafa akusinga omugaso kubanga ye manyoko. Mbuulira oba enjovu enfu ya mugaso okusinga akamyakalamu. Oli mugwi wa ddalu. Kale ali akamere ani ampeereza kutuzinze nnyweko. Kale naye anywe bw'aba w'amaanyi nnyo anywe. Oli w'amaanyi nga bakuzinze zinze mukomi n'emikono bagisibe bakutegeera butegeere tumuziike ku 9 oba ku 8. Akaali Ssaalongo tulukirize obulombolombo tumuziike ku 10 yeereereere. Aa nedda baaba, omuntu omulamu asigala mulamu. Oba obadde jeno oba obadde ani, omulalu omulamu akusinga omugaso kubanga akamya akalamu ka mugaso okusinga empologoma efudde. Nze yeekolera itongwale temulina kyemugenda kunkola. Ate nze ne mubimutiisatiisa munzigyemu bwana mmwe. Nze kambabuulire nefiirafiira dda ng'era bw'ogambye nti ndi mulambo ogutambula. Olwa nagambye Tumwine waba afudde naawe era abatukulaba nga mulambo. Iye ndi mulambo. Kale guno muzimu gwe guli mu batawaanya. Iye ndi mulambo. Waba masaba media ki ekiriwo muganda wange naye nga bitalo nnyo ebyamasituuni. Kibonge kya nini? Kibonge omulinnyako n'omuyitako nti omanyi we bateboogera ku bafu. Omufu ne waba abadde mulogo, ne waba abadde mubbi, ne waba abadde ki, munnange alwana agaye Bobi abasomesa ebyokuwemula. Ani awemudde? Kino ekyana kikaba bukaba. Ani awemudde wano? Ne bwekikutunulya obutunuulizi kikulaba nga eyeeyambudde, ne bwe kiwulira ekiga kikuwulira nga awemudde. Oli kikaba kyanaggwe. Mbadde mbanyumiza wamma omanye omufu ne waba abadde mubbi, ne waba abadde mutemu, ne waba abadde musiyazi, ne waba abadde muki, bw'afa banaye Tumwine, Tumwine atavuma muntu nti oba gwasoosa. Tumwine omulinnyako awo ebigere n'ogenda. Wallahi Tumwine tali kusanga nti oba akusooze, Tumwine tali kusanga nti oba akunyoome, naye olumbe lulumye Tumwine waffe. Bannange, Tumwine tazzikawo, Tumwine tazzikawo. Sijja kukibalimba ekyo, baganda bange. Ani abadde ayinza okukirowooza nti Tumwine agenda kufa? Tumwine ye musajja gw'obadde ogamba nti enjala ennuma, wallahi ng'alina omugaati gumu mu ngalo, ng'asigazzaawo tosage, nakugamba waakiri nze kansiiba enjala, yeekolera ggwe guliye. Bwe batyo Bannayuganda. Tumwine obadde omugamba loan ya banka entwala, waakiri ye n'atunda ennyumba ye anunule eyiyo. Obadde ogera buge naye, "Tumwine, banka etwala enju yange," nakugamba yeekolera tutya, waakiri kabatwale enju yange, nze kansinga enju yange mu banka, gwonunula eyiyo, nze waakiri kansule ku muti ngakani. Byeboogera, byeboogera lubeerera ku bafu, byeboogera. Ehe, laba nno bannange, leero olunaku lwa Sande, Mukama wajja tugunnomulako ekibbo ky'essanyu. Baggwawo lwa buwoomi abazirwanako, bageneraali baggwawo lwa buwoomi, bageneraali baggwawo ba buwoomi, bakibonge kyanini, bageneraali abalina right okushootinga ne batta munnange, ate nabo baggwawo lwa buwoomi, era nabo bafunye right restinga in peace. Ehe, umula mirembe munnange. Ali Tumwine mbululi ku Lwokuna yagamba abaana be, yagamba alinawo akayimba kakasozi ke yabayimbira, kano kasozi ke yayimba ng'agenda okufa: "Wadde mukoze ekyamaanyi, naye munda muli mpulira ŋŋonze, n'otolaba obunyirivu bwa face, n'olowooza nti oba ani ono, n'olowooza nti oba Tumwine akyali nazze kusiibula ku nsi eno, yeggambye mwempitidde mu kutta n'okusiibula bannange mwenna abannyambyeko mu bulwadde. Wowowowowowe, duniya weeraba, nze nkoye, yayayayayaye, bannange weeraba, nze nyenze, kankulekere bannange, ne bannange bayite bulungi baleme kubeera nga nze." Jafa Makanga, bitalo nnyo nnyini ddala. Kojja omugezi agambye ate waliwo n'omulala anaatera ofa. Baggwawo nti lwa buwoomi, bakunkumuka, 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 balinga abafuuyira edduumu. Mmwe muzannya ne Museveni, talina we. Kakati ate list yange yaba Museveni basse, kanindeko gifulumya, efulume nga tumaze okuziika ono. Mulaba mutya? Ndesezza bubi kuba nono yamusse. Ntesezza bubi abange. Nindeko oba nfulumye? Mwe musalawo. Nindeko oba nfulumye tumale okubulizaayo ono? Kubanga mwenna mukimanyidde ddala bulungi, baganda bange ne bannyinaze, nti muludde muba nga mubaddemu embaga ku Lwomukaaga, oba omukolo gw'okwanjula ku Lwomukaaga, Semaka naafe embaga eyimirira, ne musooka mumaliriza amawano gano, ne musooka muziika Semaka, then ebyembaga muli biraba amadda. List eyo lwaki tetugiraba amadda? Lwaki tetuziika omwana ttu? Lwaki tetusooka tetuziika omwana ttu? Tusooke tuziika omwana ttu. Mulaba mutya? Lwaki tusooka netuziika omwagalwa? Bannange, saava omukambwe agambye omwana onaayimba, "Njagala nakuwaayo Katonda ndabirawa." Baddaye aba NRM kati banyiiga, kyokka eno kangisome nange. Mukama wange, aba NRM kati banyiiga, bagamba kyokka byekyogera bitunyiiza, kyokka ate bakiwaayo Katonda. 0701748828. Ndabirawa munnange? Oh, oh, naye masituuni yakusina yiyo, ngipinizeewo naye ŋŋenda kugijjawo mangu nnyo. Naawe yakusina munnange, naawe yakusina kawenkene masituuni, naawe yakusina, fenna yatusina munange. Ereeta Abdulu Kikomeko 0701748828. Kasuka Katonda munange, nange emimiro gyerereza nnyo gwe bannange, okubika si kwangu. Tumale okuziika, list tunagifulumya, namba ngenda kugijjawo mu ddakiika 3. Maama, sirina gakubirwa banyampi. Hey! Bannange, nammwe kabasineeyo. O Kafeero, manyi yali ayimba Lusiya, oli najja n'amufuwa. O, ndabirawa ya Rabbi? Naawe kakwerippako kakati nange mbuuza naawe kakusina ndabirawa munnange. Tuli bakoowu basajja mmwe, okufa kwammwe kwafuuka ekyokujaguliza. Basajja mmwe ne mututtanga ng'enkoko. Omanyi omulaalo akeera ku makya n'agamba ente tugisale oba nnyini faamu. Nammwe abantu mwabafuula ng'ente, ente tuzisale, ente tugikole tuti. Abantu mwabafuula ng'ente, mukeera bukeezi ne mugamba nti awo naffe. Waliwo naagambye mbu ate naawe otunulanga ekiwuugulu. Itongwa nina obutunda bu Patrick Mutebi Patrick Itongwa nina obutunda bwondabirawa munnange. Akanamba kaako kasukako kasukako nannange. Waliwo Masagazi agambye naye ampadde zike ndabirawa buli kasuke. Abantu tebagamba nti mumpadde landlord nammanja, wallahi mukampe. Abantu landlord nze balandlord wange ndaba vidiyo zange aziraba, ayinza okugamba akuwadde n'otanzasula mwezi. Bannaye namba yiiyo neyanza nnyo neyanseege. Waliwo naagambye mwera naawe otunula ng'ekiwugulu mbu ate ndiki gugu obadde omanyi ndiki ki ekitudde wano. Sagambye nti kiwugulu yatudde wano, sagambye nti kiwugulu yatudde wano. Kefu agaye naye ajja kumpa kasukaali, alhamdulillah. Owaye sagambye nti kiwugulu yatudde wano. Mwera yeekolera naawe otunulanga ekiwugulu kati ndiki era ndi kiwugulu. Ono si yeekolera gweoba olowooza tyovuma yeekolera omala budde. Ono kiwugulu, ono kiwugulu baaba, ono kiwugulu kuba yeekolera leero abadde mulwadde ng'eddoboozi limuluma, emimiro gimuluma n'aga kiwugulu gwe genda, n'aga kiwugulu gwe genda. Ate ebintu bitambulira mu layini, olumbe lutandika eno wansi ne lunojjola ne lunojjola omunene ne lunojjola omunene, ekinaavaamu nga tugenda ku munene ddala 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 ddala. Waliwo wanaagambye yeekolera olimu kusabiriza mu kifo ky'okugenda okukola be baŋŋambye okumba. Kakati kambuuze ekibuuzo, gwe mbuulira Sudiru asobola okugamba nti jangu kuweyo omutwalo n'obugaana, oli mugwi wa ddalu. Kakale naawe funa amaanyi agasabiriza bakuwe. Naawe njagala ofune amaanyi agasabiriza bakuwe. Mugira emyoyo gy'effubitize okulumwa kyemutasalwa nga kibaddewo. Waliwo Peter agambye naye olina omukazi ebiwugulu biwasa. Olwedde mwanvumye dda ebiwugulu, ebiwugulu biwasa. Abantu muli banyiivu, abantu muli banyiivu. Wadde oli mumpi naye nze nkwagala. Kale ssebo tokubye nnyo. Kale omulala agaana kanzijewo eddamba eno. Oh, banaye neyanza nnyo neyanzeege taata 20,000 kitundu oba akasukaali yatuukiriza. Kali kibalume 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 kibalume. Mugira emyoyo gy'effubitizi baana mmwe, twabakoowa dda. Kakati waliwo addako omulaalo, omulaalo, omulaalo anaatera okugenda. Omulaalo wazina ente n'omulaalo wazina ente anaatera okugenda. Wamma Louis nange nkwagala nnyo. Sara Jessica agambye wabula wabijja. Ompise nva, ompise ente nti ogenda kundya nva. Kati wano lindako, ebiwala ebyetunda nabyo lindako. Wano tuli mu mpaka z'abaserulungi ayagala ebirungi. Amma Christine neyazza mukwano ayagala ebirungi, genda olabe TV, obulango bwa Movit, obulango bwa samuno, obulango bw'ebizigo kwekuli abalungi. Wano oli wakyamu ate era wadde nabijja maama era sisobola kwegadangako. Bannange olaba sebbijjo naakwenyinyala omanya oli bubi. Olaba sebbijjo akwenyinyala manya oli bubi mwana gwe. Nze yeekolera itongo ate mugenda kunkola ki? Sooka omuwa eccupa ayambuka engulu ewabbula akalunkuse andeetera endege kubuulira tunywa ngendo bwembika eri sabaggule enkuba kino Omukama yatuwa. Munange waaliwo ekkazi eri abakagita erijja omukolo neluggulira ku pata. Oba yafudde sanyu lyange munange sikwenya. Nze sikwenya, jjajja wange yaŋŋaana okukwenya. Nze sikwenya, omuntu wemba sikwagala sikwogerako birungi mu kufaako. Bw'oba wansina oba wansina mu bulamu oba mu kufa oba wansina, wamma nange Serini Namata nkwagala nnyo. Oba wansina mu bulamu oba mu bufu oba wansina oba afudde, ssanyu lyange, ssanyu lyange, ssanyu lyange. Oba afudde, essanyu lyange, era ndi musanyufu nnyo okufa. Va ku bano bagolooba abatunula ng'embizzi ezigenda mu nsonga. Munaye mulangira, oli mulangira wawaggwe, oli mulangira wawaggwe atunula ng'ekikennembi ekirinnyira. Oli mulangira wawaggwe, kikennembi ekirinnyira. Omulangira gwalina okuba mukama waffe mu Buganda, tulina kuba wansi wo. Are you sure oli musanyufu n'enfa y'abaganda banno? Ggwe wali musanyufu n'abaganda abattibwa mu 2009, abajaasi ba Mwami Museveni? Munakyo kirangira, oli mulangira wawaggwe alinga ekikennembi ekirinnyira. Oli mulangira wawaggwe. Mujja ne bucomment bwammwe bubiri museera, twakukoowa, twakukoowa. 100 kinjagala ne mu binyeebwa era byensekudde temubula mpulungusa. 100 kinjagala. Naye munnange, nina ekibuuzo. Omusajja yakola statement n'agamba poliisi erina olukusa olushootinga to kill, naye leero Mukama Katonda yamukozeeko olukusa olushootinga to kill. Poliisi erina olukusa olwa shoot to kill, naye ate ne Mukama Katonda alina olukusa lwe bayita shoot to kill. Boss, olabye eduniya? Iwe, iwe munonga, olabye eduniya? Aiwe, olabye eduniya? Boss, olabye eduniya? Olabye eduniya, boss? Poliisi erina olukusa okukuba, okutta. Kyokka ate mwanattu ne Mukama alina olukusa olukuba, otutta, okutta. Wamasaava omwana w'abambejja neyansanya akatunda kange, era kibalome eye, era kibalome. Poliisi erina okutta, okutta, shoot to kill, ne Mukama Katonda alina olukusa okushootinga to kill. E Sophia, ze munaye temumpita ono Lumbuye, temumpita tica Lumbuye. Gwe mukuba ye nasigala ku mulamwa. Nze mbakubira nange nkuvuma, bwonvuma nkuvuma. Owange, otunda mmeka eyo, Sophia? Ebitundu by'ekyama bye bituuse ku mmeka ebyo? Ye kati wabisuubudde mmeka, munywano? Otunda mmeka eyo, maama owange? Envolowooza empewo teziyiseemu, empewo eziyiseemu. Bikkako maama, bakasitoma kijja bayisa bubi, bakasitoma kijja bayisa bubi nga basanze ate banonye ebbugumu, ate munange bagenda kusangayo ng'onnyogoga nnyo nga valagi abazungu gye muyita firiji. Munnange, empewo ng'eziyiseemu nnyo. Shoot to kill. Yowe munongo, olabye duniya? Naye minisita wa security, yali minisita wa security, olumbe lwamuyise. Minisita wa security, olumbe lukuyiseewo, olumbe lukuyiseewo. Peter West agambye nsaasidde mukyalawo. Ok, continue okumusaasira, continue, continue. Webale kuba na kisa, Mukama akuteremu obwangu mu kisa kyo. Omwana alina ekisa kitiirika butiirisi kiti nga omubisi gw'enjuki, kitiirika butiirisi kiti nga kadoma. Continue, continue. Liiso moja agenze kusisinkana liiso lye lyakola eri. Naye olumbi lwamisi, yali minisita wa security, yali minisita w'obutebenkevu, nalema okuteeka obutebenkevu ku bulamu bwe ngaera bwe yalema okuteeka obutebenkevu ku liiso lye. Olumbe lwamuyiseewa. Olumbe lwamuyiseewa, olumbe lwamuyiseewa Mastone, olumbe lwamuyiseewa bannange. Kumubala embirizi leero lumugatta embirizi neziyita eno nezigenda nezikoona ku zeeri. Saawa eno alinga eggongolo esiba akawero. Wamaso byamuza kyekiriwo. Oh, mwana mugambe genda amalu, genda wa Black Lunkusa ndeetera ebyokunywa byange, genda ogaye Black Lunkusa ndeetere, genda otuule, genda ogaye Black Lunkusa ndeetere ebyange. Eh, eh. Eh? Sanyu mwanange, sanyu, genda otuule iteeri mwanange, tuli mumaziga mwana amaanyi, tuula tuula. At least tugenda gikulumya nga tumaze okuziika. Mbagambye tetusobola kuteeka mbaga mu lujja ng'ate olujja olwo lukyalimu olumbe, ng'olujja olwo lukyalimu olumbe. Waliwo anaŋŋambye ye ana erinnya literitegeerekeka, Alpha Lintolini. Kati oba muki erinnya lyo liripresentinga wa? Aŋŋambye kyova weebaka ku nnyoko. Ate era omwana omuto bwe baba bamuzaala ng'obwoka bumuluma, era mama wamwebasaakuyi. Kale wali oyagala neebake ku nnyoko? Kale nja balumya nnyo omutwe. Ale baana mmwe munjagala, naye temumanyi nti munjagala. Ate munjagala, naye temumanyi nti munjagala, kuba mmwe musooka okuwuliza. Leero kayogedde ki? Leero kayogedde ki? Leero kayogedde ki? Mwe musinga okunjagala n'okusinga abaali njagalidde ddala. Mwe musinga okunjagala, ate mujja kunjagala lwampaka. Katonda naye amushutinze tukiiru. Kale yagamba mubaalwana okukyusa Uganda eno, temutuleetako lujjanja, tujja bashutinga tukiiru. Twalwana okukyusa Uganda eno. Mwakyusiza ki mukulu? Mwakyusa ki? Mwakyusa nsawo zammwe oba mwakyusa Uganda? Mwakyusa nsawo zammwe oba mwakyusa Uganda? Kubanga bwogamba nti mwalwana okukyusa Uganda eno, kituufu mwagikyusa mu ngeri bweti: yalina amalwaliro, mwagajjawo, mwagatunda. Yalina ebyobugagga byayo, mwabitunda. Ebyobujjanjabi mwabitta, ebyensoma mwabitta. Kakati gwe ogamba otya nti olunaku olwaleero mwabalwana okukyusa Uganda? Mumanyi gye twajja Uganda eno? Mumanyi gye twajja Uganda eno? Mwakyusa ki nga naye mulwala mugenda Nairobi? Mwakyusa ki banywanyi bakwano bange? Maston wabe wankubira omulambo gwa kaama. Mwakyusa ki? Mwakyusa ki Maston? Temwina kye mwakyusa, temwina kye mwakyusa. Kubanga nemufa olwaleero oba nemulwala, muddukira ku muliraano mugende babajjanjabeko. Oluvannyuma lw'emyaka 36 nga genero omulamba akyaddukira ku muliraano bagende bamujjanjabeko, akyaddukira ku muliraano agende asaka obulamu. Mumumanyi gye twajja ensi eno? Mumanyi bwe twakyusa ensi eno? Mwakyusa ki? Italo abadde atumogera muli, abadde atumogera, atumogesa limu. Ate olaba omuntu atta ku liiso ng'akuba sabbaawa, kuba lino erimu olitta ng'okuba sabbaawa. Kati olwedde ono liri eribadde lyafa ng'akuba sabbaawa, oyo omujega gw'olaba ng'atumogera lubi, kumbe n'olumbe lumumogesa limu, kumbe n'olumbe lubadde lumumogesa eri nga lisooka lifunya kali lwamubaze ne luwaya pa ne lumusuna. Ge magombe g'owulira, ge magombe g'owulira. Kefa agambye laba ebiyindo, ndi muganda, amwe proud muganda. Ate omulangira mbu ye goloba, ate yanvuma ebiyindo. Gwe yali badde asanyuka nti baaba abaganda, oli mugwi wa ddala okumanyoka. Bwalibadde asanyuka nabagamba nze anvuma sirwanirwa lutalo, nze ndwerwanira, nze ndwerwanira. Bakya baba bakuwunika mu ttooyi, omanye ebyo ebyana ebyo ebisirusiru baba babiwunika mu ttooyi nga byerumikalumika nnyo mu buto, ne baliwunika mu ttooyi zino zino ez'enkoma zino ezivaamu alufu enkambwe zino, n'otunula n'olaba n'obukyafu. Kabali bakiwunika mu ttooyi mbu kikome okwerumika, kumbi baleeta bizibu birala. Bakuwunikira ki? Lwaki bakutta? Wamma Hamza, walaikum salaam. Sofia Hamza, bakuwunikira ki mwana ggwe? Nze ndi musanyufu ne Bannayuganda bonna. Oba onyiize, ddira olulimi lwo lukyuse luteeke emabegawo, kirabye ebinnyo mugolooba. Guli guli mulangira wawaggwi, ng'oli mulangira wawaggwi n'omutunulya n'omuzzaawo. Kyebava bamuwunika mu kabuyonjo y'enkoma mbu akoma okwerumika ennyo. Nze ne bannwanira ntalo, buno obusonga butono nnyo, mbwemaliranga eyo ekindo kyange kinene, because amwe Muganda, am proud Muganda, muganda wange. Nze ndi musajja Muganda ate ali proud. Kakati gweddaawo sibayo ogambe ererere okyejemukane obologe oseseme, kibalume kibalume kibalumire ddala. Era emunamulaba ng'avuddeyo okwogera ebigambo byonna, mumanya muzimu gwe gwogedde, naye ajja kuba taliiyo. Ate saagala muntu yenna azungira ku Yeekolera Itongwa, mbu Yeekolera Itongwa kino. Nze siriiwo, Yeekolera taliiwo. Ono Kiwuggulu yakola ki? Yaliwo, Yeekolera siriiwo, Kiwuggulu yaliwo. Kati ate nnaatera okubika omulala, mulindeeko n'omulala ŋŋenda mubika. Bannange, owange tozina, tuli ku lumbe. Kali nno bwe ndifa mujjukiranga abalinziikwa nziikwa ne gita mumaze okulamba. Ngenda okubaggoza gita emagombe ne walumbe yennyini asibe empina zina amafuula. Abasooka okugendayo emagombe bali neewuunya omufu omupya okwetoliza ennyo. Simanyi oba walumba ayiisa ku mwenge apaana twandikombye omubisi olwo lwendituuka. Jjajja ddali yakko ne battenda mmwe muludde musawa wagaziwa tulituula. Nakujja ne gita mbasanyuseemu. Kiribula omukombi lwendituuka munninde. Shoot to kill. Sooka n'azibirizaako omuntu anakuba sabaawa, sooka n'azibirizaako eriiso limu bweriti n'akuba n'abalula. Kyekiriwo Kimbowa Vikram muganda wange. Kakati ono abadde olwedde nalimu alimwetagisa zibirizaako olwedde abaati tata naye n'olumbe lwa bulijjo lumubala nga lukoze tata lwamukubye sabaawa. Nze yekolera Itongwa, musiibe bulungi, nze nyenze.